wale ta furwati ona mazwe ta furwati omunta kushangwa wale ta furwati yo kwenda kushangwa wale kwenda furwati kwenda furwati mara kwenda furwati kwenda It is the final channel, Be in the Know. Ndi musanyu fundi no. Waluo wachari wange kati okufa muli katundu kenseno abampereza mawulire gano bakagampereza ngaje mbale atene ngaja ne mbalara omulundi gwe gumu full figure atwalidwa talinya atwalidwa talinya si full figure akaiba akasizo kunyimira titwenda full figure Nengamba, chitegeza aji. Tunayenda full figure, oba tutayenda full figure. Kwe gama nevinso vera. Na ye nga wemberanga sivera buomu. Wali wawo abadewo esa weyo yenjini. Nemubuza, chiche chigenda maso wano esa weno yenjini. Nga chila ganti full figure, atwali wakakawa. Bagamba President Museveni, taiza kusindikira banambara la muntu ngono full figure. Ata ina buongo, ata ina magezi. Ye babla biyono ye mbabazi. Agenda baga ambaji pitu drop out. Na mwome njini balina abana abasoma. Balina abandu abategevu. Era babade wakira President Museveni. Teba inza kubera nga abaweleza omuntu bogwe balabira dala mbuno. Tatoka kusitanda di yaba nambarara. Yaba nambarara. Baga mbo kusoma basomye. Buli kimu bakikoze tebasobola kuberanga President Museveni yateeka yo omuntu gwaeta presidential advisor full figure bogwe balabanga dikula atayina kyayinza kubayamba mu wadde akatono wekati byebye biri ku full figure kasoke nkuwa obutambi buno obuwulire tebakomyakwo bastude n'ebipande nga ebabigamba nti kati bino ebipande ono full figure talinyembalala era ebipande babistude babitwala ku police bagala President Museveni abagambe kiki dala kye bamukoze okubasindikira ekintu nga kino Full figure avuddeyo birundi mingi nga avuma Bobi Wine muli basosoze erererede bichi bichi fabasajja abanyankole tubazaddemu abaana nayo okusinzira katambi wekawulira bagamba kale webale nnyo kuzaala baana naye twagala abaana abaffe President Museveni wabanga jambalala. Asange ya abana. Abalina manyanga gakatu shabe. Kembabazi. Aine biona. Amanya wegatyo. Ngaka kuatagana kansime. Ngaka kuatagana ne regioni yawe. Siku basi indikira mundu. Orwede ta kuatagana na regioni yawe. Orwede ta kuatagana na regioni yawe. Ate pitu drop outu. Atomu wad office nene presidential advisor. Kwe gamba vyo mbarara. Mbarara taina yo presidential advisor go inza kuba wa. Waliyo mwanone ya imbo limba ne super isi Diana. Ani oyo. Nine nina na kalikera re. Tare. Yani. Reiji. Wajiri reiji musimo wa presidential advisor. Hei. Osime reiji wa presidential advisor. Ono mchalo watinati ne. Yuwawa. Onto are no wori kwenda wo yagala bayimbi abo je bali muyimbi kyo mulala waliyo tonics simusa jawe mbarara ni waliyo tonics wachiri kati nze kankubira akalanga abayimbi we tubanga tugamba kati ebya presidential advisor byafuka bya badikula kati soke tulabe tonics ani omulala omu westana akubo muziki awo kwe tuyinzo gamba yo musajja ono bamuyitanga bitrabo Biturabo wachari yo. Anyway, biebe bikwata ku full figure nchabi nonya bicha jabuzi. Nenga kwe chobo manya. Presidential advisor tebagenda mukiriza kutinyambarara.
wali ku round about yende tajja kutukawo erebi pande bye byonna mu mbarara town babikute nga babitwala ku police ebisibe era balinda president Museveni wabagenda yo abanyonyole bote basoma bote bali nawo bakikirira okubasindikira full figure bobalichi omukyala we mulabu we muzi kuvuma buvumi abe mbarara nesike mbuga yabaddeko embarara nga atudde ya amaalo wama kati story gata esike mbuga wabali mu mbarara kitegeeza ne full figure yagenze ekibaliriddeyo story yowedda njiraba saagadde gikola kuba nalabyemu okweraga kungi nesike waba mu mbarara ate ng'ono full figure wolole si wolole badengezaako gamba ekigambo kino atambula naye asitula akasawo kesente akatambi ako kajanyumire kyemmanyi waliyo bangi kati president Museveni wabagenda mbalala of course ba omuntu atambula n'omugagga abamuyitani of course bawolole bangi gye bali bawolole bo gye bali naye kati wolole omu abe mbalala bagambye olimba olimbira ddala wolole ono tagenda kutwa advising atwagala omwana owaffe tweyongere mawulire amalala waliwo ero ngambo ezitambula mbo nina Rose ali tumbo ya daddy Andre nina Rose mbu ali tumbo rwa daddy Andre on the bean hey Andre on the beat yeah Andre on the beat watching ambia Andre on the bean is naye wetujukira story waliwo omuwali yajja n'agamba Andre wogenda mu studio ye wabakube nanga omukono gwewuba ne gubagutikule kukwata ku bini ne gukwata kati emikono buli wabakuba kuba Andre akuba engoma bambi musajja mukulu oyo akuba engoma era engoma neetuula naye akana kagamba Andre agendanga n'akuba keyboard ngenda okuwulira biti ekwatira eno ku gundi ku biti ku biti ekwatira ku biti yange ne nga kiki kino kiki ekituuse ku mwana era omwana n'avaayo n'agamba Andre nawaye byabasita bibeerayo bitona limanya Andre olwo asibidde mu kkomera wa naawona naye abasinga okumuwolereza ennyo kwe kwali omukyalo ono nina Rose kati essaawa eno stoire naweza na nnaku bbiri eri awo manyi saagala nnyo okwogera bintu nga sinnabyesiga bulungi naye bagamba ono eyavaayo olooya wa Andre nina Rose eyagambanga omusajja mulungi nnyo omusajja biki omusajja alabika yakuba biti paka ku biti mubadde mugenda gamba ngambye eki mbu yakuba biti paka ku biti kati omusajja omukyala nina Rose ali tumbo neetaaga okulaba ku kifaananyi kya nina Rose nga ali lubuto kati yeyebeera figa ki saagala kwetonda muyinza okugamba naye kyemmanyi mu binaku ezaabulijjo nga nina Rose tali lubuto abeera wanu kati wagenda fomanze ba nina Rose kolik naye ekyo kyekiri ozi bagiyita nti nawuliranga boombox music anyway nina Rose wabanga yeezudde ne dada Andre ndowooza kirungi kuba twalingawo ebibuuzo ebitali kkiriya bulungi ate ono wa side C ono wa side A ono wa side B kwegambanga bibuzaabuza naye dada Andre wabanga yakuba biti paka ku biti paka ku bini yakuba biti paka ku bini ti kitegeeza tugenderawo njaga noonyanga bawe it is the final channel binde no gantwala speed tolabanga ngakuba kuba mwao mangu gantwala speed gantwala speed naye ge gaagaliwo saagadde kuleka olunaku olwaleero nga siga kuwadde kati nziramu okujukiza Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso tukyagiriko December tulina okukikola wadde embeera enzuganya naye kyemmanyi weemuli teyinza kunzuganya nga weemuli nja kikola da final channel ereme kuswala buvidiyo bwampeddeko bannaaye kati mumpeereze buvidiyo kuba kati buno bumpeddeko sikyalinawo ka vidiyo n'akamu waliwo ka vidiyo ke bampeereza ne kabula naye sijjukira naani akaweereza esimu y'omuzungu eno bannaayo nayo yabaaki naye mumpeereze buvidiyo nga muwaana ku final channel nga munyambe abantu ba subscribing empeze emitwalo 10 agenda yaffe ey'omwaka guno
mwansubiza mja chinkolera erando uza tuchari ku project yeyo kweza mitwalo 10 na Happy Faces Give a Smile project. Of course ngatuli wansi wa NG oje baitaka wechi pa mu December tugenda kuyamba tujja kuyamba mu ngeri yonna ekyo nacho na tujja kuyiwa okko mubili yao tulabe ekiba kibe ngaye twetegekera 2026. Of course mwansubiza mwansubiza kifo kisiki jukira muchiwandike wawo kifo kyebwagala nesimbo mu 2026 nja kusoma konda be chemuna nja gali zao. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Mwana mazo mamuru yona vyono reta furfuga. Oka reta bebe kuria shamba vayi. Bala sa chansi kuria mna kara reza kuria. Nyo tisu ati jabu gacho. Mese miti nga zitu zuku ika. Furfuga. Ona na angwa shika. Kamze wa shamba. Ona zitu zuku ika. Ona na angwa tshime chini. Zeku reta chama kina. Kamu tukaka mena uchi mulia mtama. Furfuga bana. Recha furfuga meeting zitu jia. Kora movementi. Ena re meeting na bala sa chansi. Yende surete cha ananga kibaru ara DC. A meeting bas. Menanga babi editinga babra kutusia yo hatfurfika abana tukumenda murimbar kumara amareta bamkareta na mertare mayu mamteka by force konga bantu menaftanak furfika no agenda tukumenda murimbar agenda tukewa maka agenda makenke tuzema kenke tuye etudio furfika tutukumenda ito turongo ya merera kabeza ngozi tuineba meingana. We never jump on guire. We never rasta chat. We never penny patro. I myself. To my second my president's advice. Your chance to be president's advice. Abona mbaba. Be to drop out. That's okay. We are not happy. Let me tell you. Mama taka ngunda. Mama taka ngunda. Furfuga. Mama taka choma hanyu. Furfuga. Katua sija furfuga. Apa. Kurondoburugam 7 yo muri burengero rwizoba ito turiye byano mubana turazirwe kabandi furufiga na tukiza ci turashomire twine abantu bashomira bakwasa kutujekera nsebe ni oturebe otumanye akaruruke rigenda noija kwija kubona abona na furufiga wawe wawe takubasa kwija nitoka tumitinga tukakugambere nshonga zitu nyowe kimfutensa abanyankore mwana mureke tutakahiye bwo buhangwa bwitu amahembegente nubwo buhangwa bwankore niyo sign yankore numureta mutech papura cyo cyo mufuruka nchite kamahembegente kwa mwina no turetera furfuka mu byona atere kano turetera papu wa tabire cyo mutretere byo aha kuba menda tujure mzai tujure kwara kwachiba I'm going to go to the police.